Okay, basawo ne banyabo mugamba muti abalungi. Yo, ndino omukulu super. Yeah man, Bongo Mafia, the Cape Master, busungu bungi, baboyi. Okay. Akasati nga ka mulemba ako. Ne, and Sweet Mutima boys zino shadi eziriko mwana era atayambale kweno t-shirt mwana. Boy omulembe kujja kuleka. Ya. Sweet Mutima. Kati ya chammeke sati oli abajeetaze su. Ajeetaze. Boy bya kuteesa. Kujja mu box yange ne twogera bya kwogera. Bwe mwayi ne beye jagula. Okay. Okay, katsoka tutandikirawo wennyini kayimba. Akayimba bakaita batasoko kababulira abantu. Bamenye oluyimba bayita Sweet Mutima remix ne Kabaka King Sandoza mulaba. T-shirt za fulumye Sweet Mutima boy atayina Sweet Mutima boy atayina love kyali wango bolabye. Oluyimba lweta Sweet Mutima lulimu ebigambo ebyakabi boy genda oluwulirize olupracticing boy mukazo tajja kucha wango mugaye ku bigambo ebiri kuno muluno oluyimba ba boy lwe luliko Sweet Mutima. Olwani yayiza akayimba ako super. Kayimba kano twakayiza yo ku studio bagita Attention Records emanti ndiawo. Producer Magical Boy Magical ne Double Beats. Bwebayi akayimba. Atani yakawandika. Bamita Boy Magical. Boy Magical. Era ne producer. Boss gwe bayita Boss Boy. Best Boy. Ate Best Boy naye. Kati noluyimba. Lwasuka ku Attention Records. Ba producer babiri Double Beats ne Boy Magical kati bwe tulumala. Remix ya Kabaka ngaye Kabaka ina producer we bayita ani Best Boy. Etutwale wa producer wani wa King Saha. Awo ne wa Best Boy ne tulukole wa Best Boy remix. Nti remix twagikole wa Best Boy ne original twagikolera ku Attention Records. Kalolo Kabaka omuyiyo otya kubata kwasika abeera busy. Kabaka omuliramu otyo okujjogama nti bannaye katukole engome neyo mulembe. Baboyi ngawo ekintu kye bayita hit